Look at what they are doing to us. Look at what the police and the military are doing to us. Abantu ba Bobi Wine abasinga bafunye munangate injale era nga Saddam Magiki munange si birungi n'omukulu munangate Bobi Wine byengenda okubeera nga nkutuusaako obunkeeke nga bwe bubadde munangate wali mu ggulu. Ku side yemu Palaso wuno munangate avuddeyo ali mu kubuulira munangate ku bibadde bigambye wali munangate aba Fangoni. Kansooke nkutegeeze nti nno ekibadde eggulu kibadde kikambwe nnyo obunkeeke bubadde bungi nnyo. Bobi Wine abadde ali mu kutuuka munangate mulaale naye oluvannyuma ennyo poliisi ng'egezezza ku munangate okumulemesa akoyesezza munangate booda n'atuuka munangate kulaale naye muganda wange ensosa ge ebadde y'amaanyi nnyo era nga boogezako okulaba abantu abasinga bafunye injuries era nga akosa n'omuntu we munangate Saddam Magiki. Balumbye ne bonoona buli kimu nga poliisi ebagadinga. Thugs keep attacking us, guarded by the police and the military. And now they are beating us for campaigning in a place that the Electoral Commission knows we're supposed to be campaigning. The Electoral Commission knows we're supposed to be campaigning here. Look at what they are doing to us. Look at what the police and the military are doing to us for no crime whatsoever. But we shall overcome. We shall overcome. We shall be free. Uganda will be free because Uganda is our country. Ku mutwe gwe afunyeko injale era ndowooza ogezaako okulaba omusaayi gubadde gukulukuta. Munnange embeera bwente bwetambudde wali eggulu obunkenke bwe butyo munangate bwe bubadde. So nga nkongeddeyoko Palaso abaddekoko live ku mukutu ogwa TikTok. Byayogedde bibadde bingiko ku bibadde bigambibwa nti abadde ali mu kwanukula munangate aba Fangoni. Jjukira nti n'olugambo lwali lungi nnyo ku byagenda mu maaso wali nti nga bamukubira munangate ebusiya so nga ate tebyali bituufu munangate okwetoola bibadde bitambula awo. Mukasusa ekyennyanja mukizze mazzi kisambagala mbu banna ebyennyanja birina effujjo kiri mu kufa. Rome wasn't built overnight. Rome tebagizimba overnight. Waliwo ngambye tokolima ate nkolima ki nandi bakolimidde singa muyina we mutuuse naye temuyina emwatuuse ate babatuga babatunuzaayo. Tonnanyumirwako nga nze nyumiddwamu ngenze ninnya ennyonyi mpangudde zaawaadi abakazi bankaabidde abasajja bankaabidde nguzeemu amamotoka nzimbye amayumba nyambaddemu engoye kati oli ate atanyumirwanga nako bambi nsaasira abamu tebagenda na kunyumirwako nga bwe tunyumiddwa. Bayinza n'okufuna mukisa bayinza obutafuna mukisa gulinyumirwamu nga ffe bwe tunyumiddwa. Okitegedde so weegendereze ng'ogamba ofono yali muwanvu naye nga ne bwafukamira era akyalina baasinga obuwanvu. Enjovu ne bwerwala siriimu tegogga kwenkana mbwa. Enjovu bwerwala siriimu tesobola kogga kwenkana mbwa. Kati embwa zituleko wansi. Waliwo ngambye Lugogo next year dates loading. Eyange yali ya mitwalo 3 VIP concert. Weetaaga okubeera ng'owuliriza bulungi okusobola munangate okutegeera byabadde ayogera. Palaso mwaka katambi nno akabadde kafuuse munangate ettabbu ku mukutu ogwa TikTok. Leero bwenti bwenkoze kakasa nti nno osubscribinga ebisigadde byonna obiturekere.